musi munange ne mukyala we mama King Kaloka Sita. Banange olunaku olwasookera ddala. Banange Kaloka Sita yewaka n'omusajja n'akomba ne ku paasi ne ngamba omanyize wadukala wewala bamba nalabye edda ne ngamba kala alimba. Munnange nga tuvaawo tugenda ku conference nga shot ennatuuka. Ne benywegera bitya ne ngamba maama. Bwoba omuntu tomwagala mba mwenywegera bwe mutyo. Banange ng'omumwa gwa kofefe busi guli ku Kaloka Sita mwana afuuka mwa. Ne ngamba wano. Kushyo yase namgamba webale kati gundi ono fefe busi nalyoka agamba wawoma no suka sukari no muntamya ne ngamba yee. Kumbe mama nyabo bana abaana baali bagenda ddawala naye either wefe tubasanyukirako kubanga mu industry tubadde tunafunayo bayimbi beekwana ne beeyagalira ddala bwe batyo nga beeyagala ng'onaayita mu munne munnange babeera beewakana weebale kuyimirirawo n'oyimirira n'ogamba gwe mukyala fefe busi the smallest rapper ye obuddewo bw'emirembe aba asinika mannyo fefe tumwagala nnyo fefe is wa lofit munnange Kaloka Sita weebale nnyo engeri gye mwavudde mu bivulu akava mu kivulu kyo naye akava mu kiki kati mwegattegatta omwana oyo King mukole mutya mumuzeeko mugambe nti ye wanike gye alagidde nti alagiridde ddala maswalilahawda nyina omuyimbi gwenzijukidde ng'akaana kaaliko kato bulya kale era wadde akavubuka kato kayimbi kagenda ne kazirika wano ku siteegi juzi kagenda ne kazirika kyokka aliko ako akayimbi ng'ate alina sugar daddy amuteekamu obulayi oyo ow'omu America. Kaakati munnange amazaalibwa nti bwe gaba amazaalibwa gangaki agendera ddala maaso mpaka nga May ewedde era enkya tomorrow but one ngenda kubamba sabuukirira akapya akagenda okwegatta ku mazaalibwa mugambe nti mwebale.